Bino byonna okubaawo bibadde ku mukolo gw'okugulawo Yafiisi ya NRM mu kibuga Nakaseke wakati mu kusaakaanya okw'amaanyi okuva eri abawagizi ba NRM. Abawagizi bano abadde abasanyufu okukira eyakimeza ogw'enjala era nga bangi ku bano balabiddwako ng'amazina gabula okubatta. Mu mbeera ya siri kuvaamu siri kulekerera abaali bavuganyizza mu kamyufu k'ekibiina kya NRM nga bakulembeddwamu Nkalubo, Nyanzi Joseph bagamba nti eby'omu nju tebitottolwa era bwe batyo basazeewo okwegatta balwanirire munnaabwe mu kalulu akajja aka 2021. Aba NRM okubeera united. Njagala mukitunuulire mu ngeri bw'eti nti ffenna tuli mu nsuwa emu. Ne mu nsuwa eyo mulimu omusota. Omusota ogwo ffenna twagala tuguggyemu. Abamu ku bawagizi ba NRM abaali bawagira abantu abawangulwa nabo bakyatudde lwatu nga kati bwe bagenda okukolera awamu okunoonya akalulu e Nakaseke. Nkalubo sebo Nsereko nze saakuwagira nawagira Arthur nga nyina ensonga zange naye kati etteeka linzikakatako bukakasi ate okuwagira ani era Arthur ne bwe yandize ku independent sandi muwagidde mbadde nyina kuwagira ani. Wano Nsereko Charles Basajja Ssuubi ge yawangula akamyufu ka NRM okukwatira ekibiina bendera mu kalulu ak'omwaka ogujja ku kifo ky'obubaka wa paalamenti e Nakaseke ategeezezza nga bw'asuubira nti ttiimu eno egenda kumunoonyeza akalulu era nga Nakaseke egenda kubeera kyakulabirako mu ggwanga. Kati bano Nakaseke egenda kulaga abantu abeewalala ekyenjawulo kuba balina okulaga abantu abeewalala nti kisoboka. Basajja bagezi basobola okuyimirira ne boogera ne bakyusa abantu era mbasaba bannange bwe muba mugenze eyo mutukwatire fulaga bulungi. Nsereko oluvannyuma atongozza ebyemizannyo mu bavubuka era nga buli ttiimu y'omupiira agiwadde emijoozi wamu n'ebigenderako era ne yeeyama okutumbula ebyemizannyo mu disitulikiti eno. Okutumbula ebyemizannyo ennyo wano mu Nakaseke South kuba luli kyanyiiza nnyo okubeera nti byonna bye nakola okulaba nti ttiimu ereeta ekikopo twalinamu omwana omu ate ndowooza ng'azannya mu second 11. Mwami Tendo ogenda kubyogerako wano naye nga n'ebisaawe ebirala byonna ngenda kubiteeka mu zigo. Nakandi Sarah, STV Select enjawulo.